Nga embeera si nnungi Paalamenti ekyali mu kiyongobero eky'omubaka wa Paalamenti owa Dokolo Woman MP Cecilia Ogwal ate eyavudde mu bulamu bw'ensi eno. Ababaka bangi babadde bamwogerako ensonga nnyingi ate era nga bamutwala ng'ekyokulabirako abadde ayamba bangi naddala mu kubaguluminga ng'abasinga abangi abagenda mu Paalamenti ye mukyala gwe batuukirira ne bagenda asobola okuba nti abayigiriza engeri gye basobola okweyisaamu n'ebizibuzibu oba oli awo bibadde basinkana. Waliwo ababaka nawuliddeko nga bagamba nti babadde bamusinkana mu mbeera ey'okuba nti oba oli awo balinamu obumulumulu naye nga bw'abatuuza bonna oba olaba nti bagenda maaso n'okumuwuliriza era n'ayamba Paalamenti era ndowooza ddibu ddene ery'okuviirwako omukyalo oyo ow'amaanyi. Naye si mu Paalamenti yokka ne mu byobufuzi okutwalira wamu bannaffe mu kitundu eky'emambuka eyo era abadde siniya nnyo ng'awulirwa era nga wabaawo ensonga asobola okugiteebeeta bulungi abantu ne bagiwuliriza. Kye kimu n'ebibiina byonna byabaddemu okuli ekibiina ekya UPC ate era n'ekibiina ekya FDC. Weewaawo Uganda egenda kumusubwa, ebibiina byonna byabadde akola bigenda kumusubwa ate ne bannabyabufuzi bagenda kumusubwa. Enteekateeka zijja kufuluma naye era nga bulijjo amawulire gaffe gy'otobadde amawulire gaffe gambuze n'amawulire ageesigika bajja baba kutuusaako ensonga eyo. Enteekateeka ya NAM abakulembeze twasooka ne tulaba owa Somalia, ne tulaba owa Southern Sudan, ne tulaba n'owa Djibouti nga bazze naye era n'amawanga amalala basobodde okuba nga batuuka era enteesaganya eza NAM oba enkiiko zikyagenda mu maaso zisuubira okuba nti zikomekerezebwa mu kiseera ekitono ennyo era ensonga nnyingi ezigenda okuba nga zivaayo. Wabaddewo ababadde n'okwemulugunya nti oba oli awo waliwo tatambudde bulungi naye mu nteekateeka eya declarations ez'enjawulo zigenda okubaako Kampala eyo nno eba mileage nnene olw'ensonga nti buli kiwandiiko ekigenda okufulumizibwa kigenda kuba kisimbulizibwa era bataddeko nti eno declaration yakolebwa e Kampala. Enteesaganya zaali bwe ziti ezagenda mu maaso mu lukiiko olwo olwa NAM.